Katikkiro Charles Peter Mayiga mu kulambula omulimu ogukolebwa mu masiro g'e Kasubi awerekeddwako abakulu b'ebika n'abantu ssekinnoomu era ng'agenze butereevu mu nnyumba ya muzibu Azalampanga okweyanjula. Nalinnya Mulopedde abaweebwa omulimu guno nga bakola akasoobo bw'atyo n'abasaba okwongeramu amaanyi. Abantu sijja kuno kutittira liiso bataddemu obuki obugayaavumu abali ku mulimu n'olwekyo tubasaba Abaganda beewaddeyo batoola ettaffaali lyabwe. Katikkiro yeewaddeyo essaawa zonna abeera mu bantu abaakola ki atambula ate kinaaba kibi nnyo ate abakozi abali ku sayiti ffe tukoze eki ffe tutaddemu obugayaavu. Oluvannyuma Katikkiro agenze mu luggya lw'amasiro waatiikulidde ettoffaali okusinga nga livudde mu bayizi b'amasomero era nga bakira beekubya naye ebifaananyi. Kitiibwa abamaliriza abo tukusaboddeyo okwanjulira abalala. Bawaddeyo mubaddemu abankobazambogo okuva mu ssomero lya Mitala Maria SS akulira akakiiko k'okuzzaawo amasiro g'e Kasubi Oweekitiibwa Kaddu Kiberu asabye abantu okubeera abagumiikiriza wamu n'okuwabula mu kifo ky'okuwakanya emirimu egigenda mu maaso. Bwe baba bawadde omulimu totunuulira munno, tunuulira ki mulimu gutambula. Munno bw'osanga alina kyakoze tonenya wabula yogera naye mutereeze eki. Katikkiro mu kwogera kwe yeebazizzaabo bonna abaliko kye bakoze ku mulimu guno ssaako n'abakulu b'amasomero abaleeta abayizi okulaba omulimu we gutuuse kubanga be bakulembeze ba Buganda ab'enkya. Njagala okwebaza abasomesa abaleese abaana abato. Ssaabasajja Kabaka bwe yagamba nti omulembe gw'abavubuka abantu bangi tebakitegeera. Yali ategeeza nti Buganda bw'eba kampuni abato be basingamu omugabo omunene batwale obuvunaanyizibwa bwabwe mu kuzimba Buganda. Abasomesa abaleese abaana ogwe mulamwa gwe muliko mbatenda okuba abagezigezi. Oluvannyuma Katikkiro n'amuwerekeddeko balambudde ennyumba ya muzibu Azalampanga okulaba omulimu gw'okugizzaawo bwe gutuuse. Okulaba nti omulimu guno gutambula bulungi kyendabyeko kinzizizzaamu amanyi era nkubiriza ababaka bannange mwenna basibo ne bannyabo twongere okuwagira enteekateeka eno Buganda edde ku ntikko. Joseph Ssetimba yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.